Zula mazima. Choleke de Maya. Yeah, choleke de Maya. Ne mwana muwala. Sister Viola. I think atugende tulabe batusobola okusinkana na mama Chloe. Ne Chloe. Tulabe ekyokuddiramu. Tulabe ekitusobola okukola. Mbeera sinungi mutusabire. Because n'enguudo tuzira sinungi. Enguudo sinungi. Ha, muziwulira bannange. Mungulire ku mmotoka enda. Mungulire ku mmotoka otherwise. Katuolekere e Maya. Tova ku programu yaffe. Zula amazima. Bannange mutulagira, batulagira. Madamu tuddeno. Nyabu tuddeno. Tuddeyo maaso. Tuddeno. Tugera straight. Mugenda wetera wali. Okay. Wano? Eri maso? Katika wetuolekera Maya simani tuolekera tugenda straight ila kawa ugenda kuwetera Banna ngati ya makuru genu tugenda wa mama wa mama wa wani wa Chloe setumanyi yo haye makuru wana yo utesokora makuru simani na kumanya makuru genu otherwise mutusavire tusangeyo mama wani mama wa Chloe ne Chloe emaya mwana yagenda okuba ekyeyo naye banaye musibuka wala mumbera ku WhatsApp mwogera bingi mwogera bingi naye musibuka wala naye mukwano tufayo sister ajja kubera bulungi twambuka genda omaso uwa hawo nyingo eno twambuke eno yambuke yo wagu Teka tinkubuza twambuka toza genda maso right rabida yeah yagala mtaso kola kwa mkubi tona wa ok eno wakaja ya mirundi ya meka kwa yogumu maja yogumu chovula batomanyi yogulu unji ok na henga batu bakumanyi yogulu unji saka tugene makama chama ate batu batu kubo chule bayanda ba rasi zange na ambu banyanjuri ya batu gubana na gade tubazungi lako wano tutuse I think to parking one. Ngendo chukira temufayo manuka chi manyubo bobo genda mu byalo bwe bitu ino kobera senior driver mana chobola bambagamba mufunire moto kenungi temwagala kungulira moto moto kazi ndoza no bagire kawa okay katigenda tulabe mama wa Chloe Nekilo wajie walio lugendo lupade luwangu Mfufu mjilabie Jamu mumulabie jamu simanyi wa Mchivuga uyo Ita simanyi busega simanyi wa So nefufu nyingi nyo Bintu yanyiza nukuntu ya yamba This is the work I decided to do so Mtusavire katunda tugende tulabe Mama wa Chloe Nekilo batubele labangu Program zura mazima na Program nesea nyiga mkwati jo simanyi na chakula Otherwise katulabe Zula amazima ngabwe mbadde masuliza ntuno tugenda genda obudde butuyise ko tujamu abadde munji jamu wa gun mumulabye naino okuva emukono okutuuka nga bumanyi okuyita mu Kampala oyite busega oyite whatever choyo jeso it's not good tuse ko obudde bugeze so tugenda kuyita mu bwangu so tuli ku kyalo Maya I think Maya twamuleseeke mabega ku training center bano simanyi we bayitawo naye I think It's Maya, nze njia kwa Maya, mchala tuli naye ngabo mulabye tuzi naye mu motoka so simanyi okaka sa wano wa ba Chloe wano wa mama Chloe wano wana yomajja era yuyo yeye yeye okay kati chamukisa mulungi tusanze mama wali simanyi batugenda mwe wanjula so this is the new eno ye nyumba yabo yabatu eno ye nyumba yabo wa mu batwaniliza ne tuingira ne kitibla okay so kati ngenda kusaba so ngenda soka kusabe tuba tuzze
list ojage zako kuera mukakamu kwa kitu kile kitu kile dafa yeah sawa so so I think mama watu mulumbe risimani ah je bali ko mukwa je bali ko mami eh na mukera basi ah na bali tukubuda ko mugui ese mama ko mukwa Mama, tu sais, nous sommes bien avec la sœur. Kale n'y a pas de quoi, je vais aller. Kale, sœur. Sonia, tu peux s'en sortir, ça nous sort de bien, mais tu peux voir comment. Sœur. Ah, je vais te faire un peu de temps. Sœur. Mokwa, non, quand tu veux, maman Chloe. Yes. On a un sonia, on a laissé la caméra à mon macago. Sœur. Gâte, on va te faire un peu de temps. Sœur. Yeah. On a un chalo, on a un mania, on a un mania, on a un mania. C'est bon, maman. Namulava. Mami yenze mukulu wa Viola. Viola ngaze simoma. Abajaluri nga Viola yali akola yali mukwano gwa muwala okulowi. Mukwano bo muwala bange mbera nabo mbamanye. Anti twajjera no tulaba no mtu kobaganya ne kulowi. Mtu gade tubazungira ko tutawana kujja wala. Mami wama nsagade twa tutanikire mugia. Ngo muntu omukulu. Ndagade nestule. Nzije nkulabe mu nsonga zino. Okyetaaga okwo natusonyi abanango wadde ndi omumalu amaka ge nzize musiga busiraamu. So bw'owulira ebisolo ebikaba emabega togamba ate omumalu ebisolo. Mama webale kulunda. Kale se. So ndi omumalu naye ebisolo ebikaba mu background. So nenga mu mbeera eyo gye tulina okukoleramu. So mama njagala tubeere ng'abantu abakulu. Muwalawo. Yaino mwana umuwala uba mwita kuwa winoto mwamani yaino mwana kwa kwa Viola wale tuulide kwa nini haina ine kwano mingi na ya manye nizo kugira vila na uotidaba andi mtu mkulu ye katikia taganga yeye nyini omulabi na kubunja wali in fact ya ye wali wa badi njaka atusawa zinotari yo kwa uwe mwenye nyini badi njaka lomulaba alu sawa zinotari yo mama Toina mwana yabatwala koko ku police. Nabiwulirako mama va mu biwulira. Toina mwana yabatwala koko ku police no mwewerera ndine kijjo mmutu kako bla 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 ngababanja senteze. Nabiwulira nti abantu omumanyi si muto wange omumanyi. Nyabo kakana. Kakana njagalo kakanyo asedobozi lyo. Mama. Va ku biwulira ba wabira. Toina mwana yakutwala ko ku police. Ompulira. Tomuina. Nze nganze sigenda ngayo. Okakasa. Mama. Bwe tubeera wano. Bera mwerufu no. Sagala tubeere nga tuli mu ku. Bera mwerufu kubanga otuzala. Kulirizanya kakana. Kakana. Singa wategeera nti ensonga z'osobola zeekolerako wandibadde wasigala dda. Mama. Njagala tubeere. Beru kufanya. Ba kutwala ku police. November ya. Opulira. Police we ya mukono ne bayita. Opulira. Togenda nga ku police mukono. Atume mba singide mu ndamba ngeze police ze nasigala bwero. Wasigala bwero. So okuyingira police kwe kukusiba. So obwobanga tebakusiba tewagenda kupote bayingira police. Ensonga kye zaali zikututeyo. Nawulira nti muwala wange alina munne yamuwa ssente ate muwala wange n'angamba ye mutamuwanga ku ssente. Kakati gwe lwaki obadde ongamba nti no Viola tomumanyi. Bw'obanga ensonga zatuuka obatuusa ku police. Gwe waŋŋamba otya nti no Viola tomumanyi. Viola bwe simanyi, simanyi mwana wange, omuntu amuvunaana simumanyi. Tewamulabako ku police? Senge saba da bagambye nali bweru. Kenga twakwetegereza. Mama, bateba mama, sagala tetutuke okaya na banange. Bade njagala wewe ekitiibwa ng'emyaka jo. Ompulira. Abaana bo tebajjanga koko wanunga baze kubanja. Okujjako okwerabira. Naye nze nawulira nga babanja muwala wange. Gwe tebabanja gwe. Awo oli mutuufu. Sente tebazisindikiranga gwe. Ate nzaaki? Mu sister w'ono takusindikirangako sente. Muwalawo yali akusindikiddeko sente ng'akugamba za mukwano gwe. Nga ngamba zize. Si za mukwano gwe. Omwana naye mubbi nnyo.
Kati mwe kubanya kati naye mubinyo. Sente ze. Ayi bato kugamba nga tuzenga teza mutowa. Nga teza mutowa ange. Sente ze walingo kwata zake? Za muwala wange. Za mutowa ange. Obaye zize zalaga wasimani. Ebyo sibi mama. Ntuvudde kubye sente. Oyina kye wali okozeeko mu kye wayogera ku polisi n'ogamba nti nno ojja kulaba ekina kutuukako blablabla. Oyogola yakolimira muto wange namuge kina mutuuka kajja kiraba. Era bajja kiraba kubanga omuntu bw'omuwaayiriza kyatakoze. Osanga ebizibu bingi kyo bajja kiraba. Era okyakolima mukazi gwe. Bona sirikako. Mama, bajja kiraba. Bajja kiraba. Bajakira. Echaba tuka koji. Olimwe oli so proud okuba nti no oina kyo wakola. Muntu gwakuwayiriza obako oina kyo wakola, oina kyo wakola Viola. Nze nakolimira ya njogera konti anteresezza sente ze simanyi. Mama oli muntu mukulu. Sagadde tumale budde. Okitegeera oli muntu mukulu ndabako n'abantu ababadduza babadde baagala kwogera n'abakukubira jjambo basooke bakuleke maama oli muntu mukulu saagadde tugende wala muwalawo yatwala ssente simanyi teyaŋŋamba nyinza okukkiriza kyatekitegedde muwalawo bwe wamubuuzaako kyekyabatuusa ku poliisi nze yanga nti bamuwaayiriza Gwobwe yakusindikira nga sente tewalaba nga mu sente nyingi nnyo tewamubuuzaako no zino sente zikawenda. Ye zize kuba naye yali akola. Omuntu akola oyinza omubuuza nti sente ezo ziggyewa atali mu binti abba bubi. Naye omwana wange yali akola nga nange mmanyi kyanteresa kiki. Ate bwe ŋŋenda okubiwulira nti ate bamusibye ku poliisi nti ate yabbye namubuuza ddala wabbye nti nze sibimanyi. Mama sente baasindikiranga ggwe. Era okimanyi bulungi nnyo nti no Chloe yagamba Viola nti no sente tuzisindikenga. Sente tezaagendanga ku akawunti yo. Sente zajjanga ku akawunti yo. Bwe twamubuuzaako no sente zijja ku akawunti yange zijja. Kati omwana nambye sente ze. Owange. Kakati naawe weebuuze bw'ogenda ku mobile money ne basindika sente. Erinnya eriggirako liba liryo lya mwana wo. Liggirako nga lya kampuni eri eya mobile money. Terijja nti lya Viola yasindise sente. Singa si yali kampuni. Nalibadde ekitegeera. Naye Viola simumanyi. Maama. Omanyiko embeera Viola gy'ali mu kati. Sigimanyi. Tomanyi nti mulwadde ali ku buliri alina ebimukuba bimusika bimukola kiki wamukola. Bijja musika nnyo kuwaayiriza. Bijja musika nnyo. Maama oli muzadde. Bana. Omwana wo singa yali bw'atyo. Singa musabiranga ate. Nga musabiranga ate. Chloe yaliwa. Alina we yalazi. Uwa. Alina yali. Maama, singa kizuuka nti nno olina ky'omanyi ku ssente ezo. Mbuziza singa kizuuka ng'olina ky'omanyi ku ssente tokimanyi nti no towadde myaka gyo kitiibwa anti kaakati omwana yayina obbabuulira ekituufu nze nkubuulidde nti omwana wange yasindikanga ssente kaakati bw'oyina okubuuza omwana aga nti bwewasindikira ssente maama wamubuulira nti tubbye enzibe awo lwe mba nkitegeera Naye kati siyinza kukitegeera nakubuulira mazima kubanga omwana nange aba teyambuulira ki mazima. Lwaki mu kusooka obadde weegaana bano nti no tobamanyi tobalabanga ku singa obadde nti no oli so free tolina ky'omanyi lwaki obadde weegaana ne poliisi nti no tobikongakoko ku poliisi. Anti nkugambye nti poliisi saayingira munda nasigala bwe nebanga nti sigala eyo. Kye ekyakutwaza okay kye ekyakujja emaya. Kye ekyakujja emaya. Anti nkugambye nti omwana wange bamukwata. Mbuziza. Gwe bw'otuuka tewabuuzaako nti naba abaliwo abatuvunaana. Saabuuza. Katuukira mu kuyomba oyo gw'olaba. Bano tebajjangako okuwano nga babuuza kulogundi kulowi. Twajja. Ujjako nga tebansanga. Twajja tetwamusanga awo natugamba yafiirwa ssengaawe. Tugendako. Maama singa kizuuka nti no muwalawo alina ssente ze yajja ku Viola nazisindika ku akawunti yo muli beetegefu zisasula. Tujja kuzisasula singa kinaabanga kituufu ng'omwana wange ayokedde nga mwerufu ne hata omwana wange bw'abanga takkirizza nga bwe yaŋŋamba sizisasula.
Okuja kongo mwana yogete. Echwa ulwa deche walogo mwana. Sesimu loganga. Nse yogera buogezi. Olimu ankole echibi yogera buogezi. Nawe bonova wanongo onkoze echibi. Erebio biyo yogera biyegende reze kati. Oja kufa wanonga nawe utabuso omutwe. Sogo mkoli mabukoli. Mkoli mabukoli. Mama nzana abantisa tisiza ba. Siku tisa tisa. Mbwa no deyo laibu ututabuke mkoli. Nze mkugambie. Wabula kwa yabikwe mtufe vya kulesi. Abantisiza banji. Bobango ochimanyi. Nto inamu echa wakola vayo. Ngo inache wa mtu sako. Ogenda chajusa. Nze mkubuli. Mama nzize wano nejo gira na. Obukaka mkati mpedeko. Kubanga labi kakati chotu wagaza chifu. Ya chifuna. Ani. Bija kudide langa wabi ogede. Ogo mtima gota ino ogo obuza deda bitu so kudide. Nawe bija kudide. Koro ima kori manyu. Mkanda wangabate wali ngata imi jatadi atako la chinga ina siba na chichenyu. Singo mwana uo. Sendeze. Echiriku mwana uo. Singa chiriku mwana uo. Kusendeza muto wange. Yeta wajiriza. Kusendeza muto wange. Yara abata wajiriza. Yeba nangu kwa chichicho. Yeta jia kufuna kizibu. Kukunga anye nyiji nga siza munga mgeenda kufune vizibu yomutama nyimu. Yeta jia kufuna kizibu. Kubanga tawayiriza. Teba nga tawayiriza. Okujia kwa wenaki manyancho umana wangia. So vitu anu. Nuri ya jia kuwondi. Katika mbuze. Gwe ya manyantino umana wota ina chalide. Che chali chukulo zoli. Uluwa sunga banja senteza. Simulo ganga. Nse gani na kolima kukolimi. Karoga. Che chali chukulimi sa. Kwa mtu kwa wailizo mwana wangi. Tio mwana amubi. Ngato mwana tamubie. Chiana araba na achiraba. Nechitu ukirido. Kumu mwana nungitaina chia kola. Natuko buta suka, buta turo, buta liyo, buta kola chii. Auli la mfumita. Ainaje yabba walara. Atataba angako. Totu wailiza. Totu ina angalezo. Totu ina angalezo. Kuchanga tuzaribu gato inofu mamia. Yokera. Chukua nechitiwa nga mama wafu na yegu wabachichi. Ne mama uchimanyi tunu ukuze kubera mumbera yegu. Wabachichi. Tobu yayi kufana na. Kato kukunga nye sende sari zamu. Sirika kuu. Mama. Uchimanyi tunu ukuze. Mkuze randi mkuu. Kubera mumbera za chinyaya yegu. Mbobo watu sora tula wansi. Nobu ulira mwalao. Ntunu ukuba sende zomu utuchibi. Goro uzoti. Mbua nao kama onja kimu uze. Mwaji to chimubu uzanga, kwa lwana rolo chitege dentu na tuwala sente za mano. Ebala jemaze nebe uba, neba genda kupolisi. Mwaji oba denga to... Matuwala kupolisi kwa watu kambu wala ukwari midayo. Mwali kupolisi wa mubu uzanga kono chitufu ya mbase. Tetewa na dodu uzanga dechi ya tukila mubu yomba kukwari mabichi. Waino busungu. Nuotasawala mubu uzanga, nofu na busungu kubano. Nene otasawala buza mwana uba ya tuwala sente. Yeye yangamba tazituwala. Ya zisi mba kwa kwa untiyo. Oyo mwana wabubini kufuna. Nyamo sirika kwa. Zonange ntavuka. Mtuwa wanga hapa chichele. Anaya. Walo nze kati tribe zenyino utani kwa utakwa. Banaya. Ole mchiga. Awa kaza hawa chiga tewa sirika. Oze ntuze. Soko sirike kwa ulize chenjo gira. Nyamo ama gogo mboza. Singa chizuka, nga sente za agenda kwa akaunti yo. Nga ziri manya goyo, vayolo. Gwa wanga wadevusi, mwalawi ya zisi ndika nga sizize. Ochimanyi ntino genda zize chwa kwa jusa. Ati nkugambi, enti umwana yekwe mwino kubuza. Yo umwana ya nsindikiranga sente nga umuzade. Na yate sinza kumanya ati sente zino zize makubo majamu. Mariga dira sente zenze nziweyo. Mubelebe rufu. Gwenawe kati oli musajja mukuru omwana wa kusindikide sente ngolya jaa sente zange zizo ntia azizino kati mbuza ngatumana tamaze kubulira kati mbuza sawa zino sente vayola mulwadde mulwadde ali kundiro lwe sente ze bwe mulio ulirocha sirina chemanyo kuja kongo mwana ya mbuli detto mbuziza bwe yamukole ekichamu ulirotya sina chempulira kubata byinku atako toina cho ulira Tebi kukwata kebi okuba ngomwana mulwadde. Tebi kukwata ko. Abo basiru basiru. Yiba ali bazimuweereza nga bamuyita batya. Namwe mubeerebe okufa. Gwenyeza otya okuddira omuntu kati alina muganda we. Lwaki teyaziweereza muganda we. Aziweereza mukwano gwe. Yamwesiga atya. Atamuzaala muganda we. N'atazimuweereza aziweereze mukwano gwe.
Gwamutima gwe kugubwa kugamba. Yandi badde mwerufu nazi wa muganda we. Kati mumubonye abonya kwera musiru ntina ya wali musiru. Aha musiru. Mumubonye abonya. Musiru. Musiru. Yera bwe namwe abakonyi ya muvu ma musiru nyo. Ni muganda uyafanana na wewe. Ni mama. Kwenye miako ine miaka miko nasonyo kubuza. Abakazi temuogera na mpenzi manyi. Nchimanyo jimanyi. Nayo chimanyi miaka jo kubera ngo ine ndimo ngo. Siri mufere. Wabula anzo mufa yoge. Mbuziza omufere abamuduka bumwe. Ngago bwoli. Ngayi mufere. Ngayo mufere. Ebyo byayogera ebikuva ebimuva mukamwa. Ne bikolwa byo. Nengeri jotendesemo mwana wo. Bye bufere. Siri mufere. Zeni mchala mkuru. Halima kanga andi. Eye kuri te. Nomwa na angenare tu sende. Nikulia sende za kwe. Nikwezi mbila kayumba kafe. Kati unambo chanti ndi mfere. Wachumanyi mwagena chejusa? Sisovole. Era mwemudia chejusa. Kati wapona mugambi. Ono mugambi kimazimatari. Era tochirina kubango laba anti bivaku uri debi chiamu. Bako gambi eto mwana wange yabba na hivi mtu vikiamu kwa mwana angesini singo genda nyora bo mwana uyu ngiri jowa mukolamu o mwana ya kera kumachana akola sentezi ya manya na ya nata kuko kwe gwebi gambo na umu njini uva kula uko gira wanono gamba wa mukolimira gambi eto mwana kwe mkoli mira kasaji anjo gira keti kia mulu wachi mtu musigala kuhusi kuno kutani kukubonya mwanya bana baba baba oza nsiko miaka jyotu seko jijiri yako makola na yu mtu kwa kole chichamu na limbo mtu afune ribone gwolo ozo yomana ya limu siru nyo gama tina ya sindika senteze ayizo kuwa ahiriza angapo nchiku gana mbantu wanera mawaii wacha ba wahiriza kaguri kilowu echimu wahiriza kilowu kubama nyinti kilowu ya kola yeye ya genze kukucheyo kukuza kuzanya kilowu ya kola ina sente katibaga la kuba sente za mwana wangi mbuzi za yeye ya genze kucheyo kuzanyo kuloza manyoba ya genda Zembe mani, zemani vya mwana wangu. Zenyezo kumanya vya abo. Ata auyaliza nakuwa mganda wengine ya zidi. Tunuli la bwanyi ndi. Sano na wengine nda mpola. No wangu tanyirira. Angenda mpola, emigeje jamuli kwa mujimanji. No wangu tanyirira kutoka kwoyo. Mamu tusinanyiza singa twali na banene nnyo ne nyama mujitumaze kwa mu. Bananya munasonyo okuva mu mbeera naye nze saagala nnyo okolera abantu bali bwe bati bwe mba nkugambye sirika ensonga zimalize sirika nyabo njagala kubuuza nzize wano saagadde tukaayane saagadde tuleekaane y'ensonga lwaki noono mugaana ngezaako nnyo okulaba nga nkontrolinga amaloboozi gaffe abantu baleme kuŋŋaana abantu baleme kuleeta kagundi kacyankala no ntino babba ssente naye maama bw'oba oganye okwata ensonga mu bukulu bwazo nga bwe njogedde akacyankala no kagenda kujja ekyalo kijja kutegeera ntino badde mubbi y'ensonga lwaki saagala abantu bakuŋŋaane y'ensonga lwaki ngezaako nnyo ono asirike saagala maloboozi gaffe gasooke kwa wano egali ogenda kukwata sente z'omwana zimwe ngenda kuwa bbanga ttono nnyo oba ng'oddiza vayola ebintu bye nebyo wateeka ku vayola oba wakolima oba wakola ki ogenda bimuggyako naye bw'oba omanyi nti wagenda talina kwenenya gw'olina omwenenyeza akwenenyeze gw'okubba sente ze akwenenyeze gw'omanyi obuvubi abaana bebayitamu nga bakuba ekyeyo nagambire nti omwana wange bw'alikkiriza nga ddala ye yamuomwana alikkiriza ate nga wamutendeka obubbi simutendekanga ekyo naawe kitunulemu oyinza otya okutuulaawo n'ogamba omwana wo nti jangobbe anti kati ky'oliko kyekyo omwana gw'olowooza yandibadde ava eri n'atandika okugamba mwana wo tino yamubba gwe kyoliko kyekyo omutendeka omwana wo obubbi n'engeri gy'oyogeramu yakibbi osoose ne weegaana simanyi sibeerangako ku poliisi simanyi bano sibamanyi simanyi biki sirina kye nakola naye ng'engeri gy'oyogera yonna ya bubbi kati okakasa nti nze nnamubba bw'obanga sente zagenda ku akawunti yo n'oziraba gwe mubbi nambeemu era ogenda zireeta maama ekyokubiri n'otandika esente omwakiri mwandiziridde naye ne mutadda kusiranya mwana ne mumulwaza ne mutekatwamusiranya yeye yesiranya kubanga yawaayiriza nze kyemmanyi yawaayiriza era yemutega nti abantu abo basiru nnyo babi nnyo bagwagwa nnyo batooletoole omuntu awaayiriza omuntu nti ekintu bwekitibukomyekwezi okulya asanga ebizibu bingi naye omuntu ng'oyogedde ng'oli mulambulukufu
toyinza kufuna bizibu na yabo bafunya bizibu kubanga boogera bubi balimba bawayiriza kubanga omuntu abantu banji bagenze bwerunga tebafunye sente navayo nga tayina kati oyo mwana yinza kubaya vee bwerunga tayina sente na ayagala okulimba nti yaziwo oyo mwana wange nga yaziri amubu chipa ama sagala okolera muntu atenga yagala singa vayo la abadde wana Christian nyao njagala kukubuza muwala wagina kubira wodi wali enkya bwe tunaba tugeze onateeka teeka nja muyita jye bwe kizuka nno wabba sente atenze nga nabbantya nze neneekubaana n'omwana tubbe nze omuntu omukulu okakasa toyina nyawo soko jewa okakasa ono yatwala sente zamu ono gundi oyo ono vaira kweyanyumika atera gwe nalaba nga polisi emuleso gwe mama wakulowu si yegwe ye polisi yabaleta ne kulowu naye mulamba bulungi nyo yono Je ne sais pas si tu es un homme. Inkale kati mwaloga wachi lwachi bwe mwaloga wachi okumubanya okwanje yo enkya mpite crow ufata tujja vuga ate mafuta enkya simanyi na kumanya mugera kwa sente za mafuta zetu ni tuno tujja basa sura kuze kwa kwazo ze mwabba muzimu kale no mutunuli tujja basa sura bakomewo bajje batulumirize nti sente ezo bazilita bwe bana atulumiriza nti sente ezo bazilita tujja zisasura ngadara kukulowi akiriza tisente bazi atenga mtuwa wangu wa aterera sinza ajia kuona oja mwonya ayee tondere kwe wa aterera kati mbuza mbuza mwebwa banga yalita ina cha babanja checha mkuloza nse ninakoli makukoli okukoli manokulo gachanga uloche kukoli mtuna kukoli makubi ewa fesiki Nzwana mtu akunyiza n'omukolimira afune ekibonerezo ekyo kibonerezo kandi twakunyiza kozi kuwayiriza mwana wange nange kati gwo kuyise kuwayiriza kati tuli bagwe baddalu munsi yonera ne tulumutubira kugwe ddalu kyolo wenjagala tubuuze ayogera amazima nti asente bazimpa mama yadde saako buulira nti bampadde sente naye bazimba awo nange mmatira kataliwa omwana tambuulidde anti aliwa katatuliza kumanya kituufu omwana yalina okwogera anti atubuulira toyinza kugamba muzadde nti yalina okwogera nga omuzadde si yeyajje uwo n'akubba kati simanyi nabyakwogera simanyi mama nze kyenjagala njagala muto wange Viola aterere kyowomanya bw'obumanyi nti olina kyewakola because obudde butugenzeeko baiza munasonywa nkoze programu eno nga tuli mu kupapa obudde butugenzeeko ate jamu mungi naye mbadde nno tuukiriza okujja mama bw'obumanyi kyewakola nga wakikola Viola ekyo gwe kyoyita okukolima simanyi oba ewamwe temumanyi mba okukolima kubi naye bw'oba okimanyi nti olina kyewakola omwana oyo kimugjeko bw'obanga okimanyi olina kyewakola omwana oyo ngaomwana nkimugjako nga mmaze kuwulira kiva mu muwala wange ng'ayogedde amazima ekitegeezo olina ndowooza olaba olina kyeyakola ogenda mugjako ki kyotaakola tugenda mukolimira okukolima ewamwe tamanyi tira okubi anti nenkugamba nti omwana owange bajja nakkiriza nti ddala oli yamuwa sente tujja kumuwonya kubanga aba atubuulidde ekituufu kyono siina nakyemwegeza program zuula amazima wano ku zuula amazima express wetyo wetujja tutambula ngenda kufuna olunaku tukomewo tulabe Chloe gye bagenda okubeerawo tekikwasaganye nkyali ne muteesa okukola Derek Pira n'omutagunuma bannange omutambudde jya mudungi mutagunuma so the program ono sina kyemwagaza talina na makulu gagenda tubuulira program zuula amazima tutemye muteesa okukola Derek
subscribing on any media. I'm not sure to be no time. But don't mark a calendar until next time. Bye bye.